Weewaawo akati omukyalo ono wammamba abuuzizza ekibuuzo nti obulambe buno butubeerako oba tugambe obusundo oba ensundo oba amabala oba ebbala oba omuntu oba alina buvi mu kyenyi oba mu mutwe oba envi ez'amatalaga oba abantu abalina obusundo ku nnyindo. Mulimu abantu abamu oba mukyala ng'alina obusundo mu kasolo oba ensundo mu kasolo oba eryemu oba mu bbina nga mulimu ensundo. Ono abuuza nti bwe mba ntereezezza Lubaale obulambe obwo busobola okunvaako? Akati nnyabo nja kukwanukula bwe nti waliwo obulambe obujja nga bulwadde naye nga bulambe bwa Lubaale. Okugeza omukyala ayinza okufuna obusundo mu kasolo, okitegedde, obwo bulwadde obukugaana okwesanyusa ggwe, kubanga obusundo bubeera mu kasolo era omusajja bw'anaaba ajja ebintu ebisinga obungi Lubaale aba agenderera akuggyeko essanyu. Akati bw'osamirira Lubaale obusundo oba ensundo yakkwata mu kasolo munda, oluusi ensundo eyo eriko ensalika, buli lw'ofuka omusundo gukubalagala, oba obusundo omusajja buli lw'ayingira akubuuza ng'olina ebintu ebinkolobola, ebintu eby'enjawulo. Akati ekigendererwa ky'omusambu ogwo guba gukugamba nti bw'olimmanya ndikuddiza essanyu lyo ery'obulamu bw'omuntu, okitegedde. Kakati bw'otandika okutuukiriza ensonga ne bw'oba tonnazimala, ebiseera ebisinga obungi obw'obusundo obuba bulwadde n'omusawo yennyini aba asobola okuwa eddagala oluvannyuma lw'okuba ng'okkiriza. Busobola okgenda bwokka oba oluusi omusambu okulagira omusawo ono, omusawo n'akuwa eddagala kubanga eddagala ly'ensundo gye liri, okitegedde. Kyokka ate eddagala ly'ensundo lirina ensundo ze litajja ku muntu. Eddagala ly'ensundo lirina we likoma. Abantu bangi nnyo bavumula ensundo naye waliwo ensundo ejja ng'oyinza n'ogijja ku muntu, omuntu oyo n'afa, okitegedde, ng'omusambwa gwasibirawo omutego gwagwo. Naye kati obwo obusundo buba paati ovu bulwadde bugenda. Kiringa ng'era obulambe obulala, ozadde omwana olumbe lutandise omukuba wansi, akubwa oba tugambe ekibanga yaabwe oba ensimbu, omwana atandise okukubwa olumbe. Omwana oyo bw'omulabuukirira obwo bubeera buvune bwa kizza mu katuntundu ka Kabaka, obuvune obwo bugenda. Kyokka omwana akubiddwa olumbe singa omugayaalirira olumbe olwo ne lumumalako omwaka nga bw'omutwala mu ddwaliro, ne lumumalako ogwokubiri, ne lumumalako ogwokusatu, ne lumumalako ogwokuna, olumbe olwo lukuba abantu kasita lutwala ebbanga oba ekiseera nga lukuba omuntu, lutuuka ekiseera emisiwa gye, emisiwa oba omusaayi oba obwongo oba ki bituuka mu mubiri muli ne byonooneka, kubanga olumbe olwo bwe luba lujja n'amaanyi, kubanga lusobola okuwanula waggulu ng'oyimiridde n'okubbawo ekyenyi oba ekifuba oba omugongo oba omutwe. Kakati olumbe olwo lutuuka ekiseera ne lukomeramu nga ne bw'aliba mwana wa mwana taliruvumula. Era abantu abaludde nga bakuba olwo olumbe lutuukira ddala ne lufuuka obuvune, ne lufuuka ekizibu ekirikutta, okitegedde. Era kiringa n'eddalu, n'eddalu nalyo bulambe bwa Lubaale. Eddalu omuntu w'ekika yenna yenna oba omuntu wamu oba muganda wamu oba omwana ng'agudde eddalu, omwana aba yeetaaga kusitukiramu mu bwangu, ng'eddalu terinamulwako, nga mukyamusiba emiguwa, nga mukyamugoba wano na wali, ng'akyakuba abantu amayinja mu kaseera ako kati terinabamulwako. Singa buli omu teyeefiirayo n'agamba ate mwana wa gundi, kati mulimu abantu abamu abeeboola, oluusi agudde eddalu si mwana wa kitaabwe, ne bamuleka bambi n'akyoppa n'eddalu paka kasasiro. Singa omuntu oyo eddalu limulwako n'atuuka kasasiro n'atandika okulya eggulu erisuuliddwa mu mwala, n'atandika okulya ebintu ebivundu ebitalibwa bantu balamu ku kasasiro, omuntu oyo n'agenda mu kibuga ku kasasiro, aba muzibu wa kuvumula. Oli asobola omuvumula naye wano batono. Eddalu liba ddungi ng'oli tannabaddirwamu, nga tannaba kubeesimattulako, kutandika kusula nga kasasiro wa mu kibuga. Kasita agenda kasasiro w'omu kibuga, omusambwa gumulekeeyo ne gumubuukako ne gumulekera eddalu eryo nga terijja kuvumulwa okuggyako nga gwe nnyini gwe gukomezaawo okusasirwa n'okusonyiwa, omuntu oyo n'atuuka ekiseera n'awona. Babeeramu abamu abagenda kasasiro abantu ne beebuuza gundi nga tetukyamulaba eyabeeranga kasasiro kuno oba eyasombanga ebintu wano oba kasasiro biki. Mulimu abalalu abategeeramu ng'asomba ebintu ne bamuwa ssente, bantu ne batuuka ne babuuza gundi nga tetukyamulaba nti yatereera nga ligenze lyokka. Omusambwa gumuwa ekibonerezo oba mu myaka 7 oba mu myaka 5, kati muwe ekibonerezo kino bw'aliyita mu kaseera ako aliwona. Mulimu abamu abatereera. Kyokka omuntu oyo singa mumugayaalirira, abantu abamu abasinga obungi omusawo aba takyamuvumula, eddalu lyetaaga ggema nga lyakagwa mu muntu.
omwaka ogumu si mubi, emyaka ebiri si mibi, omuntu aba asobola okutereera. Kakati buno obulambe oba busundo, waliwo obusundo obujja ng'ekibonerezo okkulumya osobole okutambula onoonye lwaki obusundo buno bunkutte mu kasolo. Kati obwo bulwadde naye obulwadde obwo butajja bwokka, obulwadde obwo buleetebwa omusambwa. Mulimu abantu abamu abamala okwegatta, oli n'afuna obulwadde bw'obukaba oba kandida oba amazzi agakutuse oba ensundo mu kasolo. Ebiseera ebisinga obungi kituufu obulwadde obwo bwa bukaba, bwegatta n'abulina bukukwata, naye abaffe gwewegasse naye kyekyabumuleetera. Kituufu tuwulidde nti bulwadde bwa bukaba bwegatta bukukwata, kituufu. Embwa erinnyira mbwa, ente erinnyira nte, embwa efumbirwa mbwa, era ogenda okufumbirwa aliko ekitambo ewammwe muba mukirina, ogenda okufumbirwa mu basezine ewammwe muba mulina ekitambo. Okitegedde, ogenda okwegatta n'omuntu alina ekirwadde ekyo, naawe oba oteekeddwa kikwata. Baloga ateekeddwa kulogwa. Lwaki omuntu bw'atereeza empewo aba takyalogwa? Lwaki osanga omusawo nga bamuloze ng'ate musawo muganda abaako by'ataatereeza, nga jjajjawe yennyini yakuma omuliro mu bantu abalina omuloga? Lwaki omuntu atereezezza empewo tebamuloga? Era lwaki omuntu gwe bakwatako eddogo bw'amala oddikwata ng'asamira? Baloga ateekeddwa kulogwa. Okitegedde, bwe weegatta n'omuntu n'akusiga obulwadde bw'akasolo oba ebirwadde byonna n'ebiva wansi, okitegedde, era oba oteekeddwa obbifuna. Obeerako amaanyi, ogenda okwagala omuntu nga mufaanaganya amaanyi. Oli ayinza okubako kabakandawula, naawe ng'oliko kabakandawula, ne mwesanga ne mwesaba omukwano era ne mukkiriza. Oli ng'alina ebizibu bye n'abikumetta, kubanga naawe osangiddwa olina ebbanja, kubanga embwa efumbirwa mbwa. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Ebintu bino ebisinga obungi byetaaga kumanya, mufune okumanya n'okutegeera. Ensonga lwaki twateekawo ebintu bino, emikutu egy'enjawulo egiriko abasomesa ab'enjawulo okuva mu bitundu eby'enjawulo. Bateeka emikutu gino ku intaneti musobole okufuna okumanya n'okutegeera. Abamu babikola ku bwannakyewa n'okusomesa ensi, abantu basobole okudda ewaka n'okumanya obuwangwa bwabwe n'ennono. Okitegedde, kubanga abantu abasinga bafuna ebintu bino ng'oluusi tebamanyi kwe biva. N'osanga omuntu nga ye buli lwasitama ku ttooyi kwafuna kandida, kyokka ng'ate ttooyi eyo ekozesebwa abantu ab'enjawulo bangi nnyo nga bo tebamufuna. Omusawo n'akatema n'agamba nti olususu lwe lutono kubanga mulimu ensusu ennafu. Kituufu, ekyo kiwulirwa, naye lwaki ggwe? Okitegedde, lwaki ggwe? Ate lwaki bw'osamira ebintu ebyo tebidda? Kakati obulambe obw'enjawulo, waliwo obulambe nga ne bw'osamira tebuvaawo. Okugeza, oyinza okuba n'akazinga akamezeemu envi mu mutwe, oyo mukasa. Akalambe ako tekakuvaako, ako tekavaawo obwo bulambe. Oyinza okuba n'ebbala ku kibegabega oba ku ttama oba mu kyenyi, osamira ebbala eryo terivaawo. Buba bulambe ng'oli muntu wa misambwa, ng'oli wa misambwa munda, olowoleza mu nsi ya misambwa. Emisambwa gyakulonda, gyambadde ggwe, agamabala tegavaawo. Oba bbala liri ku kisambi oba bbala liri luddawa, tebivaawo. Okitegedde, oyinza okuba n'obusundo mu kifuba. Waliwo abantu abayiwa obusundo mu kifuba, abasajja n'abakazi oba abaami n'abakyala. Obusundo obwo nga bulinga ng'oluyinja lw'okunju, nga butono nnyo, bulinga ng'obutututu naye nga busundo. Obusundo obwo obeera otuddeko amaanyi ga kabakandawula mu katundutundu akaabuwaali, kubanga kabakandawula mu bunyiivu mweyakera wajja olumbe lwa kawaali. Kawaali oyo bulwadde bwajjanga nga namusuna, naye nga si namusuna, nga lulinga lutulututtu. Okitegedde, kati omuntu ayiye obusundo bw'omu kifuba nga bungi oba mu feesi, butera okubeera ku bakazi wano ku maaso, oluusi omukazi ng'akuze mu myaka. Obusundo obwo nga buddugavu, obumu obusundo tebuba buddugavu, obumu buba bweru nga bufaanana olususu lwo. Obusundo obwo bulimu ebika. Obusundo obwo bukwata nga bukulaga amaanyi mw'otudde. Obusundo busobola okukka nga olina obusundo bwa bbulaaka oba otuddeko amaanyi ga mirundi ebiri, amaanyi ga kabakabulamu n'amaanyi aga kabakandawula. Era nga bw'olimanya kabakabulamu oliggukira mu kitundu kya kabakandawula mu bwa Ssewamala. Kakati obusundo obwo obuyiwa mu kifuba nga kawaali, okitegedde, tomala gateebereza bintu. Oyo Lubaale taba bintu, oyo Lubaale kunoonya kumanya, oyo Lubaale kutabaala.
tuyina ndawula mu kituntundu ekyenyiize, tuyina ndawula mu bituntundu by'embiri ez'enjawulo, tuyina ndawula mu bituntundu oba tugambe byabasawo, omusawo ow'ekinnansi ataddewo embuga ya Kabaka ndawula mweri. Kituufu ne mu mbiri era ojja kusangamu embuga ne gye tutudde ojja kusangamu embuga nga za Kabaka ndawula. Naye tukyaza abantu mu bika eby'enjawulo, buli omu mu nnuma ye y'emisambwa, kubanga Lubaale maliba, Lubaale buziina, buli omu abwesiba bubwe, ate buli kasaka n'engo yaamu. Kati si buli muntu akyadde mu mbiri zaffe nti olw'okuba aliko obulambe bwandawula nti onoomutwala nga bw'olabye, nti olw'okuba ndawula akozesa omuggo gw'amaggwa, olw'okuba ndawula akozesa endeku ya nsundo, olw'okuba ndawula ayambala ekkanzu bweti nti omuzzukulu omugambe nti bigule obiteekewo. Abazzukulu abamu tasobola kuwona olw'ensonga nti ekika kya ndawula ekimutuddeko kisangibwa ludda wa? Okitegedde, kisangibwa ludda wa? Eri omuzzukulu asamira mukasa n'agenda erusiiti n'atereera, eri omuzzukulu asamira mukasa nga bw'atalimala kulinnya bw'ato genda Ssese talitereera, eri omuzzukulu asamira mukasa nga bw'agenda ebubembe mu mbuga za Mukasa atereera, eri omuzzukulu asamira mukasa nga ne bw'agenda ewa Mukasa tatereera ng'alimala kugenda wa Kabaka wannema kitaawe. Kakati omuzzukulu gwe senkulu oba nankulu oba mu lubiri lwonna oba lusozi lwonna, omuzzukulu aba akukyalidde, olina okuba n'okumanya okumala nti omuzzukulu ono atudde mu maanyi ki? Eri atudde mu bwandawula nga atulire ddala mu bwa Ssewamala. Okitegedde, kubanga Ssewamala wa njawulo. Okitegedde, ndawula ne Ssewamala, kyokka omuntu ali omu. Tukugamba nti omusambwa guba gumu nga guliko emitwe 7, naalo ng'ali omu. Okitegedde, naalyo ng'ali omu. Kubanga bw'olaba Nabinene, maama Nakayaga, maama ani, maama Nakayima, maama ani, maama Nyabingi, biki ago gonna matabi omutudde obwa Naalongo obw'enjawulo. Kyokka amatabi ago omuntu asamirira Lubaale bw'ova mu ttabi lino tugambe lya Nagadya nodda mu lya Nazibanja, ate ne bagamba nti kakati gende ewa Nakayimi Mubende, ate ne bagamba gende ewa Nabinene, ne bagamba gende ewa Nambi, bagamba gende ewa Nattimba, gende Ejindi. Okitegedde, n'owunzika nga bakugamba genda Jjinja Kalooli ewa maama Mawuuno, maama w'abaana. Olwo olusozi olwandibadde ku ntikko omuntu ng'alina w'atuuse mu kutabaala, so olusozi olwo lwandibadde terutandikirwamu nsonga kubanga luli ku ntikko ku ddaala erisembayo. Okitegedde, kiringa nga bw'onoga nti noonya maama Namirembe, wakatandika okusamira ng'ogenda Ssese nti ngenze kwambaza maama Namirembe. Ebintu ebisinga obungi bigenda na kumanya. Abantu abatuddeko Lubaale wa ssooka mwegendereza ebintu ebyo. Maama Namirembe ogenda ddi mu mbuga ye, era olina kutandikira waddaala kyerisooka owulira maama Namirembe mu bwa Naalongo obukomyawo emirembe, kubanga bwe tulaba abasese bano be bakakasa ensonga babeera ku ntikko waggulu. Bw'oba otandika Lubaale ekikutandisa ne Mukasa kiki? Kubanga Mukasa tabanja, Mukasa asindika bakubanja. Mukasa mugagga atuula waggulu ennanyini kitangaala, yateeka ekitangaala n'okukakasa ebyo n'emikisa gyonna gy'olina okuba nagyo mu ebyo ebikoleddwa n'ebyo by'oyiseemu. Kiringa nga n'endawula, bw'otandikira mu ndawula oba obuze, ndawula ali waggulu ku ntikko, era ndawula atuulira ddala mu ntebe ye ey'obwa Ssewamala. Ndawula ne Ssewamala, ndawula ddaala. Okitegedde, era ndawula ly'erinnya lye lyennyini ettuufu lyatuddemu, kyokka kiringa nga bw'onoogamba nti gundi bamuwadde obwa Meeja Genero, oba gundi ye Kapiteeni, oba gundi ye Geno, oba gundi ye Meeja, oba gundi y'ono. Kati obwa ndawula bwatuddemu bwasukkuluma, ayina w'atuulira mu ntebe mbwa Ssewamala. Ssewamala nga Ssewamala omuntu taliiyo, oba omusambwa ng'omusambwa nti baguyita Ssewamala teguliiyo, ago mayinja. Okitegedde, ndawula ayina ekitiibwa mwatuulira mu bwa Ssewamala omumala nsonga, era nga ndawula ye mulamuzi ow'oku ntikko, kyokka obwa ndawula si mwalamulira. Obulamuzi obwo abutuuliramu mu bwa Ssewamala. Kiringa nga bw'onoolaba omuntu nga mulamuzi mu kkooti za wano eza Uganda, naye ng'omulamuzi oyo ye Sebastian, kyokka bw'aba atudde mu bulamuzi tayitibwa Sebastian. Bw'oba ogenze mu kkooti ng'ogenze w'omulamuzi olina muyita ow'ekitiibwa omulamuzi, tosobola gamba nti ow'ekitiibwa Sebastian. Kakati ndawula ddaala, era osamirira ndawula ne bakugamba nti oliko ndawula, kyokka ndawula ayina ejjinja singa obeera ogenza okola ensonga. Okitegedde, muomutuusiza mu bwa Ssewamala, era nga bw'olaba Musoke ayina w'atuukira ne bamuyita Ssewamala Musoke ayina ekituntundu mwatuulira mu kkanzu eya kyenvu mu katundu ak'omulongo eyasooka omwana mukulu wa banne, kubanga bazaalibwa basatu, Musoke,
Kiwanuka Mukasa Musoke ye mwana omukulu Musoke ye yaggulira banne mu katundutundu ako mu Lubaale abatudde mu Lubaale owa Soko oba olubereberye tumuyita Musoke Musookebwa oyo ye Lubaale atudde ku bulongo era akulaga langi eza kyenvu kyokka era Musoke era oluvannyuma yakoona sitampu mu mwaliro gw'obulongo gwoba otuukiriza ng'oguwangudde era Musoke n'omusanga waggulu mu bwa Musoke mu bwa Ssewamala Musoke okitegedde so tosobola kuva eri buvi noga nti Musoke ye Ssewamala era Musoke tosobola mukoolera mu bwa Ssewamala n'akwanukula egyo myaliira abantu abatambuza ensozi gye batambuza ne bajjuza erinnya Ssewamala Musoke tosobola kulyatula bwatuzi noga nti Musoke alina kyasobola okukuwa lyatula omuntu atambudde ensozi omuntu atambuza emyaliro gy'obulongo n'ogimalako eri abantu abalota langi eza kyenvu ebidomola bya kyenvu ettooke liriko amenvu ga bbogoya buli kintu kyonna kyonna kya kyenvu Musoke aba akubanja Lubaale yaba atudde ku mwaliro gwa bulongo nga bakugamba sooka obulongo kubanga Musoke ye Musookebwa ye mwana omubereberye kati atawo Musoke aba tayitaba bwa Ssewamala Musoke awo Musoke aba akubanjiza mu kitundu kya bwana Musoke aba agamba nti Lubaale watudde mu kitundu kya bwana era omuntu watya aloota langi ezo ebiseera ebisinga obungi emirimu giba gimusumbuwa amaka gamusumbuwa azaala ngeri ebintu ebisinga obungi emikisa gye giba gimusumbuwa giba gigootaana buli byateekateeka okutuukako enteekateeka ze zibeera zigootaana kiba kitegeeza nti Lubaale ono yatulira mu katundu k'abaana omwana takola omwana taba na kike okitegedde mu katuntundu ako aba ayitibwa Musoke Musookebwa kati bw'otambuza omwaliro gwo ogw'obulongo n'ogumaliriza Musoke ajja okufuuka Ssewamala Musoke okitegedde kati n'endawula bw'ali Ssewamala nga Ssewamala taliiyo emisambwa gyatula bwatuzi ne kigandika kati tugenda mu katundu ka Wamala oba tugenda mu katundutundu ka Ssewamala Lubaale yenna ayina obwa Ssewamala omumala nsonga oba Katonda bwe yali atonda ensi akatundutundu mwe yamalira okutonda ensi just mwaliiro wabula Ssewamala taliiyo mwaliiro bwaliiro Jinja nti ndawula bwava mu bwandawula yadda mu koweki nti yaweebwa obwajjeno kyeki nti mweye entebe agituuliramu mbwa Ssewamala bw'omusanga mu bwandawula taba Ssewamala okitegedde aba ndawula kyokka ayina entebe mw'omusangira nga Ssewamala ndawula okitegedde era emisambo egisinga obungi gikolobwa Ssewamala ne Kabaka bulamu yennyini bw'aba atudde ku ntebe ye ng'alamula era bamuyimbira oluyimba olwa Ssewamala eradde Ssewamala eradde bamutangira mpiira abungana muliro emisambo egyo emikulu egitudde mu Bwakabaka gyatulobwa Ssewamala kiringa nga akatundutundu ka Kizza buli musambwa gukaatula kitegedde Kawumpuli akaatula Ndawula akaatula Kabaka bulamu akaatula okitegedde emisambo egitudde mu Bwakabaka giyina amakubo mwe gituulira mu ntebe ez'enjawulo nga bw'onoomusangamu tojja muyita bulamu ng'eri ekkowe ajja dyekwekeramu mu bwakizza ng'agamba nsamirira nkuddize bye nnakuggyako n'alyoka ayambala ebbala eriddugavu n'eryeru kyokka bw'abeera nga bulamu yekka n'abeera mu bbala eriddugavu ery'ekizikiza bwadda mu bwakizza mu ntebe eyo n'akugamba nti nsamira nkuddize awo nga yeekwese mu bbala erya kizza matwale ga Kawumpuli osangayo kizza matwale ga Ndawula osangayo kizza okitegedde kakati ago mayinja Meja General oba General okitegedde oli mwatulira mu ntebe emisambwa giyina entebe eziwerako entebe nga 3 oba entebe nga 2 okitegedde ekintu ekyo kakati ebintu bino ebisinga obungi yenno obubaka bw'ono sibwerabidde obubaka bw'ono sibwerabidde agali ebiseera ebisinga obungi mulina okubeera abantu abeegendereza ono yabuuziza ku amabala ago waliwo ensundo etavaawo waliwo omuntu goyinza okusanga n'akasunda ak'oku nnyindo tekavaawo paka kufaako obwo bulambe omuntu yenna ne waba kusanze nga mumanyi era nga basobola okumanya nti ensundo yetegeeza kino kitegedde waliwo omuntu asobola okufuna ensundo ku kisambi ng'eriwo emu ensundo eyo lwaki oginoonyeza eddagala okugiggyawo obwo bulambe tebuvaawo obulambe bw'amabala tebuvaawo
ensundo singa ekwata ennyuma oba mu munyo, ensundo ezo zikabya nnyo abantu abasinga obungi abali ku Lubaale. Agenda mu ttooyi ensundo eyo emubalagala, okwesiimuula ensundo eyo emusumbuwa emubalagala. Ensundo ezo bw'osamira Lubaale zivaawo, bakuwa n'eddagala ne zivaawo. Ebyo bitundutundu ebikwata awaluma. Omusambwa gulina akatuntundu akakwata awaluma. Kati ensundo eyo ekukutte ennyuma, ensundo eyo bw'osamira Lubaale evaawo. Ne bw'oba tonnaba muggusa kasita omala okukkiriza senkulu ono woolaze akufunira eddagala, ensundo eyo neevaawo kubanga eba yaleetebwa ndawula, eba ya busungu. Naye akasundo k'oku nnyindo, ensundo oba yakwata ku kibegaabega, oba akasundo kakuli ku lubuto, ako tokasaliranga magezi, oba kakuli ku kisambi tokasaliranga magezi. Obwo bwe bulambe oba tibulivaawo nga bw'olaba ebbala ekiba tekirivaawo. Waliwo abantu abamu abalina enjala nga zirimu enkuubo. Enjala ezo zirimu enkuubo teziwona. Okitegedde? Obwo bulambe bwa Lubaale kuba olw'ensonga olukuubo olubeera mu lwala si bulwadde era tebwonoona lwala. Okitegedde? Obwo just bulambe. Awo omuntu walabira nti ndiko Lubaale, ndisamirira Lubaale. Omuntu aliko enkuubo z'omu njala, oyagala oba toyagala, ne bw'oba n'amalala gatere bw'oba mugaggootya, obeera ojja kukakkana, obeera ojja kusamira. Omuntu aliko enkuubo mu njala, enkuubo ezo ziri mu njala zitegeeza empagi oba nga bw'onoolaba amaanyi g'enjuba oba amagulu g'enjuba agasimba, singa enjuba ebeera egwayo eri n'olaba ng'ekoze amagulu gaayo bwe gatyo oba tubiyite reflection, ebintu eby'enjawulo oba reflector. Nawulira gundi jja akwogera reflector oba reflector, ndowooza kubanga baali banyumyawo emboozi n'oli oli nga simanyi reflector, simanyi ate amagulu g'enjuba biki, nange ne mbiwulira kati nange ne mbyogera wano. N'ebintu ebyo nange sibimanyi bulungi, saabisoma kubanga essomero nange saalirwamu. Ebintu ebifaanagana ebintu eby'enjawulo, ebintu ebisinga tukoppa bikoppe, ng'era bw'omanyi nti era ebintu ebisinga twabikoppa ku bazungu, nange mukoppa mbikoppera ddala ogutali musango. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kakati enkuba ezo zibeera mu njala, ago magulu ga Lubaale, ago makubo ga Lubaale. Enjala z'omuntu zituddemu ekkubo lya Lubaale, enviiri z'omuntu zituddemu ekkubo lya Lubaale, akasolo k'omuntu katuddemu ekkubo lya Lubaale. Lubaale akufumbekeddemu. Ennyuma y'omuntu oba omunyo gukola nga ekizoozi y'emmotoka ogufulumya ebicaafu. Akasolo kayingiza ne kafulumya. Akasolo oba ka musajja oba ka mukazi kayingiza ne kafulumya. Era omuntu we babeera nga bamwambulula, omusajja si kirungi kwambulula mukazi kubanga takkwatako. Buli kikula kirina okwambulula kikula kinnaakyo. Omusajja olina kunaaza musajja munno bw'oba nga oli ssenkulu. Okitegedde? Era bamunaaliza ddala ng'ali bwereere kubanga akasolo kali ye musajja, akasolo kali ke kasinga okuzza emisango. Kino ky'onaaza waggulu, eyo bode, fuleemu, motoka, naye yingini gye bayita omuntu, kasolo kali kuba ke kanaawuuza ebizibu, ke kanaawuuza emikisa, ke kanaawuuza ebisiraani. Senkulu ng'oli musajja olina okunaaza omusajja ono paka ku busajja, era bw'oba okutta emiramula gitambulira ddala paka ku busajja. Naye tokkirizibwa kunaaza kitonde kikazi. Kitonde ekikazi kinaazibwa mukazi munne waakyo. Okitegedde? Era omukazi anaazibwa ku bukyala bwe bulungi kubanga bufulumya ne buyingiza. Era okwambulula omukazi ng'ali mu nsonga kya bbeeyi kubanga aba ali mu kufulumya. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kakati ebintu ebisinga obungi ebituli ku muntu makubo ga Lubaale. Kyova olaba omuntu tasobola kwewala Lubaale, ne bw'omusiba tabulwa waayita. Era ebiseera ebisinga obungi tulina amakubo amakulu ku muntu. Amakubo amakulu ku muntu: mutwe, enjala ez'ebigere n'ez'engalo n'omutwe. Era singa oli abaasiba Lubaale beesigama nnyo mu mutwe guno oba mu kyenyi. Okitegedde? Era oli waba asalawo omusale agusala mu kyenyi n'enkoto. Okusiba Lubaale, okitegedde? Oba oli n'akusala omusale ku kibatu ky'engalo oba ku mukono ogwa kkono, kubanga ne mu Busiraamu waliwo omukono gwe bayigiriza ogutuddeko
amaanyi ate era abwengenzi mu by'abasiraamu manyi nange oba kiki ndowooza oba kulokopya nnyo ndowooza kulokopya oba kulegesa oba bannaaye oba bansala kanyata simanyi faati kakati ate era abwengenzi mu by'abasiraamu ebintu ebifaanaganako bwe bityo naye nga bw'ogenda mu basiraamu babuuze ku kikwatagana ku mukono ogwa kkono n'ogwa ddyo bajja kikunnyonnyola. Okitegedde obusiraamu bumanyi ebyama bumanyi ebintu bingi okitegedde genda obuuze omukono ogwa kkono kye ki omukono ogwa ddyo kye ki obusiraamu bukisomesaako ki omusawo waba asiba lubaale ng'akusala emisalo okuteekamu eddagala asala mukono ki kati genda obuuze mu busiraamu bajja kubuulira nti mukono ki omusiraamu gwasomesaako. Okitegedde ne mu kyenyi enjala era okugulu kwa sayidi ki omusawo kwasala omusale ng'asiba lubaale. Okitegedde amakubo ga lubaale amakulu enjala n'enviiri era enviiri ze zikola amakka ga lubaale era ebigere bye bikola amambuka ga lubaale. Eri abatulwako lubaale ng'awulira awanuka waggulu oyo abakkidde mu bwakyewanula kiwanuka. Okitegedde lubaale oyo nga kabusi eri abatulwako lubaale oyo ng'ava mu bwakitaka kya nawansi nga lubaale oyo omuzimu guteebwa kabaka bulamu yennyini okuva mu bwakitaka. Era omuntu waba atudde wansi ng'empewo emubukala awulira ng'ettaka lisituka awulira ng'asituka mu bbanga lubaale oyo aba avudde wansi. Ensonga lwaki basiba ebigere oba okugulu n'emikono n'omutwe abasiba lubaale. Okitegedde kyokka ensiba ya lubaale eyo tematiza temala olw'ensonga omuntu alina ebituli eby'enjawulo, omuntu alina akamwa, omuntu alina ennyindo, omuntu alina ennyuma, omuntu alina obusolo bye bituli 9 omuntu alina amatu bye bituli 9. Okitegedde ebikola omuntu ebikola obulangira obuggumidde mu lubaale kubanga ebika ebyenjawulo byonna wadde kika kikopi wadde ekika kirangira naye lubaale akutudde ku mutwe mulangira namumbejja. Kakati omuntu obanga onoosiba lubaale obutamuddira kakasa nga waakiri buli kituli okiziba ate okwo kuba kufa kwa muntu. Kakati olw'okubanga amakubo ga lubaale amakulu nti bw'osala mu kyenyi n'enkoto omusale n'oteekawo eddagala n'ogira omukono ogwa kkono n'oteekawo eddagala n'oddira okugulu n'oteekawo eddagala ekyo kye bayita omuntu okutunulamu osobola okusiba lubaale emyaka 3 oba emyaka 4. Okitegedde nadda bubi nnyo bwadde obubi ennyo be bantu bosanga nga bazadde ebyana ebingiringiri oba ebizeezengeri kubanga dda na busungu atuukira mu baana. Oyinza n'okuba n'abaana omwana wo gw'osinga okwagala n'afuna accident n'afiira mu kabenje oba nga famire z'osinga okulaba bakozeewo busente bazimbye muyenga n'owulira nti akabenje kabaddemu tata ne maama n'abaana 2. Ebiseera ebisinga ebikanga bw'ebyo tebijja byokka oddayo emabega abantu bano babadde batambula batya. Okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kale nno ebintu ebisinga obungi bigenda nakwegendereza n'okufuna okumanya n'okutegeera. Lubaale ono teyeepankirwako, lubaale ono teyeejingirwako. Ebintu ebisinga obungi mufune okumanya n'okutegeera mutambule n'okumanya ate abantu mwezuule mu bulungi ng'empewo zikyaliko akaseko. Leka kutambula ogenda ogambe nti kengene nsibe lubaale ate nga kyava mu kumugayaalirira. Lubaale bwakuluma atuuka n'anyiinyiisiza obusungu bwe naye nga kivudde mu kumugayaalirira n'okwetuulako n'okwebuzaabuza. Ekigaana okutereeza lubaale ng'akyalina kamwenyumwenyu mukyayogera kyakuwa ebirooto ebirungi ebisanyusa kiki. Lwaki obeerawo ng'olaalika empewo ne zituuka okukuluma emabega n'emmanju n'otuka okugamba nti empewo zino zeetaaga kusiba kubanga zinsobedde tezitereera naye ng'akaseera we zaayogereranga naawe olulimi Oluganda wagaananga. Lwaki olinda embeera okusajjuka? Lwaki olinda ekizimba okusamba eddagala? Lwaki olinda lubaale okujja nga takyaliko kamwenyumwenyu? Lwaki olinda lubaale okujja nga si munyiivu munyiikaavu? Kale n'ebiseera ebisinga obungi tubakubiriza
abantu muddeeka mugende mubasawo ab'enjawulo abasawo gye bali abalina amazima abasawo Bwotereeza Lubaale munoonye abasawo ab'enjawulo munoonye embiri ez'enjawulo bassenkulu gye bali abalina amazima ne bannankulu babakwatireko ku nsonga ezo musobole okwezuula okitegedde leka kwetuulako abasawo abamu tebalina buzibu mulimu abasawo abamu oluusi abaseera mulimu abasawo abamu oluusi abalina ekisa abataseera nga awuliriza embeera gy'oyitamu nga ne bono wane 2,000 ajja kukolako ne bono wane 10,000 ajja kukolako omugagga bw'onojja ng'olina obukadde bwonna ajja kukolako buli omu amukolera mu ango mwajjidde mwebali bangi mugende mubeebuuzengako okitegedde bw'ogenda ku musawo ono olwaleero n'akubba totuula genda ku mulala oyo naye bw'akubba totuula genda ku mulala lujja kuva lumu ojja kuzuula omusawo omutuufu akukoleko alambule bulungi ensonga zo abasawo abamu ate lwakuba temubawa budde abasawo abamu beetaaga bugumiikiza kisinziira ku kizimba ky'otutteyo ekizimba kikulumidde emyaka emeka oyagala kuwonera myezi emeka abantu abamu abasinga obungi nammwe mutulekeemu okitegedde abamu muyita abasawo nti babbi n'abamu tibaba babbi omusawo muwa obudde bw'oba obadde naye mwezi gumu nga tulaba kikyukako mwongere ebiseera ebirala okitegedde tambula naye bw'oba tonnafuna birooto bigamba nti oyo musawo tasobola ekimukuggisaako kiki ekikuleetera omuveeko kiki mulimu abasawo abamu abalumirirwa naye nga naye talina kyakkola tagenda kufukamiza wali otereera enkya Lubaale akulabudde emyaka 6 bulijjo weebuzaabuza kati omusawo muyita Katonda okitegedde eriyo Lubaale nga ajja kutwalira omwaka mulambo Bwotereeza kyokka gwe ogenze ku musawo muyita Katonda abasawo mubawe obudde mulimu abasawo ab'amazima mubawe obudde kale omusawo bw'onoomala naye emyezi 2 oba mwezi gumu era ekiddako ogenda muyita mubbi ogenda muyita mufere kuba ekisooka wateekayo ssente zo okitegedde mubawe obudde embuga nnyingi abasawo nga basamira Lubaale wabwe ne bamuwanga nga wali akkalidde atudde bulungi okitegedde naye nga omusawo muwa wiiki emu wagenda olowooza kufunirawo ensonga z'empewo si kufunirawo mubeeremu mutule mwerowooze Lubaale ali mumanya aliba mwana wa mwana Lubaale muzibu Lubaale teyeepankirwako okitegedde omusawo ne waba n'empewo nga zimuyita bazita ne waba n'amaanyi nga gamuyita bagatya mukwatagane omusawo leka kumuyita mubbi jjajjawo nga tannakuwa bubaka bukugamba nti omusawo oyo mubbi omusawo oyo mwesibeeko addingana amawulu yagajjamu omukkuto mwesibeeko wadde tolina kyolaba mu mwezi gumu wadde tolina kyolaba mu myezi 2 Lubaale tamala gagaba oliko ejjembe limaze emyaka 6 likubanja wagaana kati ogenze ew'omusawo omuwadde just weeks 2 ogenze ku musawo omulala tosigadde oyogerero n'ebigambo nti omusawo oli yanzibako ssente zange naye ng'ekituufu gwe wennyini watuuka n'olaba n'ogamba nkola ki wano ninga ng'asiruwazibwa obusiruwazibwa omusawo n'otamuwa budde naye ng'ate ye omusawo ali redde okutambula naawe mubawo obudde addingana amawulu yagajjako omukkuto Lubaale ono muzibu Lubaale tagabirawo ebintu bya Lubaale tobirabirawo okitegedde ffenna tusamidde Lubaale okumala ebbanga ddene nnyo naye ebyobugagga tubifunye nga batugamba nti gannyana ganywebwa muwangaazi okuwangaala n'obuweereza n'okusigala ng'okola n'osigala ng'okkiririza mu ekyo kyekikutuusa ku lyengedde okitegedde n'olwekyo abatambula nga mulowooza kufunirawo ewaffe temujjanga abatambula ng'olowooza nti ngenda kuwona mwezi gumu waffe temujjanga Lubaale bw'atyo si bwagaba Lubaale bw'atyo si bwawona Lubaale bulwadde era waliwo olugero olugamba nti musamire omuwone okitegedde bwe ndikutta ndikwata mulala Lubaale waliwo watuukira nga teyeeguya kati gw'otambuza omuwawa gwo ogenze ew'omusawo wiiki emu oyagala obeeko ne kyolaba mwezi gumu oyagala obeeko ne kyolaba temutawaana kutujjamu abantu ab'enjawulo abalowooza bwe batyo Lubaale bugumiikiriza tambula nga tolina ky'osuubira kufuna tambula ng'olowooza kutereeza tambula ng'olowooza kutereeza abaana n'abazzukulu Lubaale mu kika kyammwe era obeere n'okumanya okumala nti bajjajjaffe baamusuula Lubaale munyiivu leka kubanja musawo okufunirawo leka kubanja musawo nti emyezi 2 gye mmaze wano nga siina kyendaba eriyo Lubaale nga ye okunyiigulukuka kiri mutwalira emyezi 8 mwaka mulamba ng'olitambula nga bw'oveeka budda ku musawo oyo okitegedde omusawo atakkolere obubaka oba olina okubufuna omusawo omubbi obubaka oba olina okubufuna nga tonnaba kufuna bubaka ku musawo oyo muwe obudde abasawo bangi abalina amazima kale no mutambule mwebuuze mwezuule okitegedde musobole okutukiza ensonga z'abajjajjammwe temubalinda kunyiiga ebintu ebifaanaganako bwe bityo kale nondoozi yabuuziza ku mabala nkwanukudde nkuzzeemu kansubire nti otegedde bulungi akukuume lisodde ne ddunda namugereka kiwa mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.